Toli Mwavu ku Bukedde TV. Ino ye Bukedde TV nkwe yanzo kubera na fenze Innocent Gusorwa. Waluwa musajja munagaga. Nagaga ngayagala nye bipande ebisige. Ngaine ebisige byabuli ngeri. Ebisige okuvidale kwe byamanye bya Picasso, Rafael. Abasizi b'ebisige mbimanyi n'ababigula. Mukwano gwange wini abimanyi. Ebisige ebibye bbeeyi. Yaina mutabani w'omu yekka. Mutabani yo yakula n'ayingira amagye. Bayingira amagye n'afiirayo. Bw'afiirayo musajja kyamukuba wala kubanga yaina omwana omu yekka. Ng'ebisige byonna w'ebirya waka ebibye bbeeyi. Wayite bbanga emyezi nga mukaaga. Waliwo yaleeta ekirabo. N'akimuleetera ng'ekyo kya mutabani we. Yali amaze okusiiga oyo ayaleeta ekirabo yasiiga ekitabani kya mutabani we oyo yafa n'akimuleetera. Of course ye mala gasiiga teyali mukugu ngabiri. N'ambuuza nti lwaki n'amugamba mutabani we yantaasa mu lutalo. Nali waakufa ye yansitula baamutta ansitudde. Okumwebaza bangambye yagala nnyo ebisiige kwe kuba ekifaananyi kye n'enkikuleetera. Musajja waayita ekiseera ne n'afa baali balina okutunda ebisiige ebyo eby'amaanyi. Mu kubitunda abantu bajja bangi bannagagga. Ono n'asookera ku kino ekya mutabani we oli eyafa eky'omugenzi ne mutabani we nga kyayagala okutunda. Abantu ne beeyicanga ne banyiiga twagala ebisiige ebyannamaddala. Twagala bya Picasso, twagala bya Rafael, Agataliiko, pena. Abo abasizi abo mutawaana babigula miliyoni na miliyoni. Kino ekisiige n'agamba nti waakiri dola 10 ne bagaana nga bonna beeyicanga. Dola 10 omulundi gumu nga teri kijje mu ddiiro tugende. Walonna mukadde bw'alaba bitabuse n'agamba kale. Yali amanyi omugenzi ne mutabani we n'agamba kamalega kigula. N'akigula n'akitwala. Bw'akigula bano baagala okugula bino ebisiige eby'ebbeeyi ebya miliyoni ne miliyoni eza dola. Ayali akola ku auction n'agamba tukomye wano. Mu kiramo ky'omugenzi yagamba nsooka nga n'ekisiige kya mutabani we. Wadde si kya bbeeyi y'amaanyi. Era alikigula yali twala ebyobugagga byonna n'ebisiige byonna ebiri wano. Era akatale kakomye wano. Ne mukadde oli omunaku yatwala buli kimu kyonna. Amakulu gali nti ebintu byonyooma tomanya. Wabawo ensonga lwaki omuntu ajja n'akutuukirira. Wabeerewo ensonga lwaki omuntu okolagana naye oba wamufuna oba ekintu kyonna. N'olwekyo tonyoomanga. Namaaso gateekanga nnyo ku kiri ku kinene. Ekyo ky'onyoomera ddala ekyo mwe muli omulamwa, mwe muli zaabu ate we tubuusa amaaso. Naye abantu abafaayo be bafuna obuwanguzi kubanga bubeera ddala mu bintu ebyo bye tunyooma bye tuyisaamu amaaso. Toli Mwavu, mutwe gwe Mwavu.